Walero nakula feo kubiri nga abana abasinga tuba tugezako kulaba levels za bizafunje bali ko ninga amazima gali bali kurungi nyo nenga tusubira utunagenda masa obajja kuba batereke kisinga kyenda ba buzwe balina abamu movement za batawanya body zonyini zizitowa emirwanga zizitowa ibetaga okukola nyo tulo kudembe kibansa nyisizako ndipo no balaba nti bayonta beta avera bagala meaning bajja kusobola okuyiga era n'okwenyogerako.